tusube abakyali gye tuli nga tuli mu mbeera eno erindiira omugenyi waffe omukulu tugulewo omukolo gwaffe mu buto. Kati koli inspector wa masomero era nga gwe okyogedde sebo tugenda kukozesaayo n'obwegendereza. Mwami kyakulumbye kubanga mikono gyaffe aba UPDF agamu ku masomero gaffe ge bayambyeko wano mu Kyotera district. Era tuli nabo ku nteekateeka z'okukwata omukolo guno. Omwana oyo zizinga gw'olabaawo ono zizinga esebo era naye ali wano mu bufu bwe bumu kulaba nga eggwanga litegeera nga DHO nga tetunava wano ajja kuba atwa information eyo olwakabonero akalabikiddwa naye ngeri byonna biri mu nsonga za DHO. Omugenyi omukulu owa omuluka guno bwebwenda abasajja bano nga bali mu uniform ekintu kiŋŋamba nti kale singa wansabo uniform eyo yali nnyumidde ekwe kituufu sacrifice nga bwe bagambye kuyiwawo omubiri wewaayo nze olaba esaasi ndiraba ku TV nenkano n'ebyokwerinda bya Kyotera district tambula okwebala akumanyi akatanijirya wanyinaffe sikola kaliba St. John Mary Muzeeyi Kakuto Kijonjo Kasasa amalwaliro gaffe sawo kyayogedde kyekyo era naye agambye nti ye nyini bulamu bwa Kyotera district bwetulindirira omugenyi omukulu era nga engereka obubaayo ebeerako eri 0706 abekyotera bannange tukubireko gavumenti mu ngalo olw'ettu eryo lyetuwadde tweyanziza nnyo tweyanzirike muntu twakiyingiramu nze ate sinnamanya bwe kikola kakati kereza mbagenya agenda kubayo omukisa omulala temufaayo Kasambya women veterans mwebale nnyo mwebalire ddala kulaba nti
tusabe ssentebe ngajja ne mmeeya naye ajjireko omuntu gumu tweyanzasa oba ye bw'amaliriza akukwase butereevu meeya bwekiri Sebo omugenyi waffe omukulu minisita funaji mumbuleke mwafuna nze siri munabeofuzi mukama w'omukisa bw'ate kwe kuli amaka gange muganda we mwami Kisekulu weesimbawo ko ku bwemupi mwami Kisekulu yeesimbawo ku bwemupi yatuwadde abaana abo newankubadde nga basaba ne bannyaba ekyemisana kiteredde era kyetwagala okutandika okuteekateeka tukifune engalo tuzimuwe Aneti erinnya lyokwani kati Zabuloni yagenda nanywa n'atamira natta omuntu wa bulijjo kati Jeno Mugerwa Bannayuganda bannanga abaana bano abamawulire abaami n'abakyala bannange magambe be mbagamba kola abakyala n'abaami mwanguweko bannange nze sibalindirire nze Meja General Stefano Mugerwa nze omuduumizi w'ekibinja ekisooka nawano wonna nze ntwalawo oyo brigade commander wange nawe jangu obuze ku bantu wano emaze ebbanga wano era sirina kantu konna kempulidde nti waliwo akakyamu ke bakoze bannange mwebale nnyo mwebalire ddala kuba mukama wange CDF yantumye nzije tujagulize wamu olunaku luno olwatale 6 nga twebaza emyaka gino 44 okuva banaffe 27 ne 14 abakwata emmundu ne bagenda batulwanirira okuleeta eddembe eririwo kale n'olwekyo antumye neebaze okuva mu mwaka gw'ensanvu abantu ba Great Masaka abantu b'ekyotera mutuweereddewo nnyo mutuyiriddewo omubiri okulaba nga tununula Uganda okutuuka wano buli muntu walina eddembe wabaddewo omukyala ayimbye wano oluyimba agambye nti omusajja teyabeeranga na mukazi mulungi bulabeeranga n'omukazi omulungi omusajja mugawaye ono mumpe munneweere omuntu teyabeeranga na kintu kirungi nga buli kirungi kiba kya musirikale naye okuva olwo abantu b'ekyotera abantu ba Great Masaka mutuyiriddewo nnyo omubiri bino byonna bye tuliko wano olwaleero tuserebulatinga tale 6 naye yava wano entalo zonna ezinunudde Uganda zonna zivudde wano kale n'olwekyo mwegobereko mu ngalo aba disitulikiti
buli omu mu kiti kye abatubeereddewo okuva abantu baffe lwe bajja mubadde nabo mubadde mubayamba mbadde mubawa buli kimu kye beetaaga mbadde mubagaidinga kye beetaaga kale n'olwekyo mbeebaza mwebale nnyo mwebale ddala olunaku luno olwatale sita lwakwebaza bwebaza mmwe abantu abatuyiriddewo omubiri mu gino emyaka gyonna okubeera nga tukyaliwo nga tukyakulembera Uganda eno mwemenyini kale bannaye tubeebaza tale sita etambula buli wamu mu Uganda era ebadde kyetera ekyo gyagisanga walala kale nga twebaza bannayuganda bonna ku katono ke tulinawo olw'obuwagizi bwe mwatuwa ne mutuwa abaana bammwe babano bamuwanye Sekiranda mumulabye wano ne mutuwa ebyokulya ne mutuwa ebyokunywa buli kimu mwakituwa era mukyakituwa kubanga senga twali bampisa mbi tiimu eno yakulembedde wano okujja wano mwandibadde temulina kyemugiyambye mwandibadde mubagamba mufe wano mugende tubeetamiddwa niyo okulaba nga mwabaniriza bulungi okubeera nga weemuli nga mukyali nabo era mukyali nabo olunaku lwa leero disitulikiti yaffe yakyotera leero nkinze ebikujjuko byonna ebyetale sita ebigenda okubeera mu disitulikiti yaffe yekyotera nga mukaaga njagala okwebaza ennyo amagye okubolegajja ebintu byonna bitukoleddwa batuzimbidde toilet ennungi ennyo Kakuuto placenta piti Kakuuto batuzimbidde toilet ennungi ekyasimbi ku primary school waliwo amasomero ge bagenda okuwa ebitabo mu bungi nno nga Buziranduulu ne Kijonjo primary school kuliko Bigada kuliko n'amasomero amalala mangi so njagala okwebaza ne Kabira gye bagenze batukola OPD ennungi ennyo ffe nga disitulikiti ekyotera mu butuufu tetulina kye tutoma tufunyeemu era twenyumiriza mu kufunamu era tusaba Mukama ayongere okukuuma gavumenti eno n'okukuuma amagye okusigala nga gakyalina empisa nga ze galina olunaku lw'enkya bagenda kutandika okuyongoosa ekibuga ky'Ekaliisizo bajja kulongoosa ekibuga ky'Emitukula n'okutandika okugenda nga batukwasa ebyo byonna ebyatuweereddwa nyongera okukunga bannakyotera mwenna ngenda kuza omwezi 6 ffenna tuggweeyo tugende tubeerewo nga tujaguza olunaku luno lw'amagye ate twaniriza n'Oweekitiibwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni temukabula mwebale oli mwana muto olwo oba oli muvubuka olaba ne gw'oyitanga omulalu kyasinga okuwa ekitiibwa bulamu bwe oyinza omulabaawo ng'omulalu n'olowooza yeevaako dda ne bw'alaba omusota emisinde gyadduka gibeera miki mazima ffenna twetaaga obulamu chairman we kasuka ku nguudo kakati g'amagye gazze gagenda kukwata lweyo kuyonja kibuga ne bw'oba tolengera wala tosobola kulaba kintu ekyo n'okinoonyeza n'ogamba byale wadde mbadde siwagira bantu bano naye ku lw'ekikolwa kino kanzire ku mulamwa n'ova ebuloba n'oddawa obuziga so empisa n'obuntu bulamu obuli mu magye njagala kubeebaza naffe nammwe bannayuganda abakulu bano bazze okwongera okunyweza omukwano n'enkolagana n'okujjuka ebimu abakolera tubasaba omukwano guno gusigale nga kugenda mu maaso lufunye mu nteekateeka eno Yoweri Kaguta Museveni mu ngalo empisa zino zonna zetulaba mu magye General Yoweri Kaguta Museveni Pulezidenti yatunyumizaako yetuwadde amasannyalaze tugenda gatambuza yonna Pulezidenti yalagidde amasannyalaze gatambule emmwanyi gye batulimbirako emmwanyi yaffe Pulezidenti Museveni yatutuusiza ku mmwanyi wano we tuli yazitugabidde ku bwereere ntuzisiimba yatukubiriza okuuma omutindo emmwanyi yaffe nange mbadde mpulira
Museveni yatutte mwanyi olwalyokedde mu nnimiro yange ngenda nkebera ku buli muti sisanzeeko mpeke neki nti oba Pulezidenti Museveni yagitutte emwanyi nzisanzeemu katusigaze omuyeekero omu bwavu n'aweereza emwanyi n'atuma amagye nigajja mu bantu nigabasimira n'ebinnya by'emwanyi nigaba n'emwanyi beddugaza batuna abagulire kiba kakati Pulezidenti n'aleeta PDM wanatambula buli muluka netunyenyanyenyaamu ate era ngenda kudda sente zirina okutambula nga Pulezidenti bwe yakola ki naye Pulezidenti n'aweereza kakadde ye Pulezidenti yekka mu nsi yonna asoose okuweereza sente ng'aziweereza butereevu eri abantu nga teziyise ku disitulikiti teziyise wa mukulembeze yenna zijja butereevu mu bantu mwegobeko obuki ate akyaleeta yagamba buli mwaka sente zigenda kujja miruka gyammwe mweyongeze n'okukola ki n'okweyongeza atuma munnange ne bw'alibanga ye agambye nti bannange nga mpulira nkooye era tuyisaba Mukama Katonda nga bwe ntera obbagamba nti Bayibuli bw'ogibikkula ekugamba nti sinza mu linnya lya kitaffe n'ery'omwana nsooka okutendereza General Yoweri Kaguta Museveni nsooka okutendereza Commander in Chief kubanga lwaki ntenza Pulezidenti Museveni ekintu ekikoleddwa ekisookera ddala kyasinze okukola mu byonna kyekikwatagana n'obulamu tegamba akifaanaganyizza kyeyalwanirira nti NRA omuntu alina okubeera ng'alina eddembe ng'ate alina obulamu ekyo kyebaza amaze agakikoze oluvannyuma ne neebaza nnyo CDF General Muhoozi Kainerugaba kiragira ddala nti ekintu ekyamukwasibwa nga ye CDF aduumira amagye ago kitegeeza nti akoze ekintu ekisinga okubeera ekyebbeeyi amaze okutulaga amataala nti ekyamazima His Excellency Yoweri Kaguta Museveni obukulembeze tayinza buleka mu bukulembeze bwamusibira mu bbwa kubanga kiragamba nti amaze okulaga ekifaananyi ekirungi eri omwana CDF Muhoozi Kainerugaba. Ekyokubiri kyensiimye amagye empisa naye ng'empisa ezo ziviiridde ddala ku His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ate ne zijja ne ku CDF ng'omwana asobodde ekirungi kyemwebazaako nti omwana tatunuulira nti olw'okuba oli kitaawe wabula atunuulira bulungi bwa ggwanga ne neebaliza ddala Afande Mugerwa lwaki nebaza Afande Mugerwa wa Kakiri mwebaza olw'okugayidinga obulungi abantu bano ne neebaza General Sunday Deusi Brigadier General Sunday Deusi owakasijjagirwa Amadi Division naye mwebaliza ddala enkwata gye bakwatamu division zaabwe ennungi amagye okubeera n'empisa ndagatende eddembe lye galimu kubanga okusinziira ku mirembe gy'emabega gyali mbi nnyo nga bayinza n'okusanga ne ssente bagaa zonna zijjeemu teeka wano ekyokubiri bakutuuza naye mu ttaka teyinza kugamba nti ono atuuse okunzaala bayinza nagambaku amagye ag'emabega gaali mabi nnyo nga tegalina nna buvunaanyizibwa nti ono taata kamutwale nga taata nga tewali era twagala nnyo omulembe guno gwa Museveni tusaba Katonda atutaasire Museveni agere nga akyatutwala mu maaso kubanga byatukoledde nabyo bingi okutuuka 2014 negenda nentabaala Somalia nenvaayo nenjija nempeereza mu Bwakabaka bwa Ssaabasajja nenvaayo Pulezidenti Museveni n'asiima abakooye bawumule naye nga twawumula byambalo titwawumula mirimu twebaza nnyo obuweereza betalesita gye baleese eno ewaffe tuli basanyufu nnyo tugenda kuyiwawo omubiri tugenda kuweereza eggwanga tugenda kukunga abantu tugenda kulaga ku bitone bye tulina kubanza omusajja yatandika kalica mu UPDF ne Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nga tuli e Kabamba mu Mensi n'ansiima n'ankwata mu ngalo n'agamba nti ogenda kubeera kumpi nange emirembe n'emirembe era nituba nga tumuweereza nze musanyusaawe era nga ttaano wano ngenda kulagako kwekyo ekitone kyampebwa Katonda kyembadde mpeereza mu magye neyanza neyanzeege nze Warrant Officer Kiraswanu Chikawa Tomu Salongo Acrobatic Man nze mukyala na Solomon Magdalena akatalekeka owa movement Kakongoliro
olwaleero minisita Kasolo Haruna azze olwaleero okutongoza olunaku lwa ttale 6 olw'amagye. Lwaki twagala nnyo amagye tukaagala olw'okuba mukama waffe Yoweri Kaguta Museveni tiwabulwa babyface wange omu bw'ati kubanga yabayigiriza okubeera n'abantu ba bulijjo era tubeera n'amagye mu ddembe era mu bulungi era taata Yoweri Kaguta Museveni tukwebaza okubangula batabani bwe babeera abantu ab'empisa n'okubeera naffe abantu ba bulijjo. Namwewa TV Katonda olunaku luno okujja mu Kyotera district nze ng'ow'ekyotera njagala okwebaza nnyo abajaasi baffe omulimu omulungi gwe batukoledde mu Kyotera. Batukoledde ebintu bingi omubadde otuzimbira ward nga gye bazimbye Endolo, placenta pit ne toilet gye bazimbye mu ddwaliro ly'e Kakuuto, Kyasimbi ku ssomero gye bazimbye toilet n'ebifo ebirala bingi. Era njagala okwebaza abajaasi bano nti ebintu bingi bye bakoze si wano okka Kyotera naye yonna ne mu Gweta Masaka batukoledde ebintu bingi. Njagala okwebaza discipline ebadde ey'enjawulo ennyo weewaawo tukimanyi bulungi era nga kiri ku rekodi kyabajaasi baffe balina empisa naye ku mulundi guno ate kiyitiridde kubanga abajaasi bonna bwe babadde babeera abantu babatendereza butendereza. Abajaasi batuteekedde emukolo olwaleero tubadde ne ronki okutongoza ebikujjuko bya ttale 6. Abajaasi bagabudde abantu baffe bonna, abajaasi benyigidde mu kugabula begamba mu butuufu nga bwe kyetaaga kulabako n'okakasa disipulini mu bajaasi.